John Baranibu abadde atemera mu gy'obukulu 7 batuuze banne bamuzudde leero nga yattiddwa mu ngeri ey'obukambwe. Kigambibwa nti omugenzi abula ku lunaku lwa Sunday ekiro mukyalo we Mary Natulinda bwe yakomawo ewaka okuva ku mulimu nga tamulaba. Nava waka saawa emu ngenda kubaala ngenda kutunda. Ntuukayo naye ng'omusajja ng'ajja teyajja. Mukubeerawo nimbeerawo ningenda waka. Mu kutuuka waka nasanga taliyo. Nasanze nyumba nzigule. Yasubizaho oluggi kyokka. Gwe neenoonya omusajja asimulaba. Ngamba wakihari gyalazi. Saamulaba nimulindako simulaba. Nkyera ku makya neenoonyereza. Omusajja asimulaba. Mutabani w'omugenzi ng'ono ye Expert Kaweesa n'ebyokufa kwa kitaawe abitottola lure. Kati mukera ku makya olwaleero. Ngamba neema maama nti era tatata nabakulabika koye tanabakulabika ngamba katugenda kukola bitya koye temunoonye kati olwo ne baganda bange bali babadde bamaze okutuuka kati nga nzijayo engoma eri yasaagala agalamidde kubanze ntwala bulungi bwansi kati nga ntandika kukuba gwanga mujje ngenza okuwulira nga bankubira simu nti taata wuuno wano be mbadde ndese wano abadde bakuŋŋaanidde wano nga bankubira simu nti taata wuuno eno yafudde. Abatuuze n'okutuusa kati kikyabalemye okukkiriza nti mutuuze munnaabwe yafuuse eddembu yagezikaza engoye. Tutiidde ddala nnyo era netulowooza nti abakoze ekikolwa ekyo bayinza okuba ba mu kitundu. Nga bakino kirala nnyo kitwamunyisiza mutuuze obwannaku okumusala nga bamusi ne bamutuula awo talina ttabu. Poliisi okuva emaanyi n'emitya n'etuuse ne yeekebejja omulambo n'oluvannyuma nikkiriza abatuuze okugenda mu maaso n'enteekateeka z'okuziika.